Mubano amakumi ana bavudde mu dini zaabwe ne bayingira obu 7th day olunaku lwa leero ate asatu mukaaga bazzeemu ne babatizibwa oluvannyuma lw'okuyingira eddiini eno ne baseseetuka nga beenyigira mu bikolwa ebyobwenzi n'okweraguza. Yalwanga mpatizo okuyingira munyera kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu. Omusumba Male akalatidde ababatiziddwa okwewala ebintu ebikontana n'enzikiriza yaabwe ng'okulya embizzi okwewala amasitaani ko n'okwerekereza byonna wabula baweeyo eri kkanisa n'emirimu gy'obu 7th day. Okulya emisota n'embizzi n'ebifaanana bwe bityo munaakumanga ebbiri gyammwe nga mirongoofu. Mwabagenda okubatizibwa mukkiriza okwegatta ku jje eddene erikola omulimu gwa Mukama waffe nga munaawangayo ensimbi, amagezi, obulamu, talanta ne byonna bye mulina olw'okutwala omulimu gwa Mukama waffe mu maaso. Kyonno kikulu. Mu kusaba okugaddewo olusirika luno, avunaanyizibwa ku nsonga z'abavubuka mu busumba bwa Buganda omusumba John Mafabi akuutidde abalwetabyemu baweeyo emibiri gyabwe nga ssaddaaka ennamu eri Kristo naddala ku mirimu gyabwe gye bakola baleme okutwalibwa omuyaga gw'ensi. Abasabye babeere ekyokulabirako eri abalala basobole okuweesa eddiini yaabwe ekitiibwa gy'ayogeddeko nti y'emu ku ezo mu nsi yonna ezikyalimu abantu abalimu ensa. Abasajja n'abakazi abali wano abatetina abawala musobola okufuuka kitiibwa nange saddaaka ennamu entukuvu esanyusaani olwono ne muyokamu kuno obuweereza buno bwe tugambye tukyusibwa olw'obuweereza tukyusibwa olw'omulimu gwa Katonda nga tumaze okuwaayo saddaaka. Abakyala abawanjagidde beeyise bulungi kubanga buli kye bakola kibbulukukira mu baana baabwe. Omukadde Benon Lujja abadde mu lusirika luno abasabye amaanyi ag'enjawulo ge bafunye bageyambise okutereeza amaka gaabwe naddala nga beegobako emize omuli egy'obwenzi, obusamize, obusungu ko n'okuganza bakabalirwana. Olusirika luno olumaze ennaku 7 nga lubaddemu okujjanjaba obulwadde ku bwereere, okubuulirira abavubuka ko n'okulambula abasibe n'abalwadde malwaliro ag'enjawulo. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.